Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Ennabalanga wali mu Kyaggwe, nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero. Munnange, olunaku olwaleero nkuleetedde amannya agatuumibwa mu kika eky'envubu, era nga gano ojja kugasanga wonna ge gatera okutuumibwa mu kika ky'abenvubu wonna. Nsoose n'amannya ag'abaana ab'obulenzi. Abaana ab'envubu ab'obulenzi tulinamu Serubiri, Mukooza, Kiwunda, Kasimaggwa, Mugambwa, Kiyimba, Nabikanyuula, Semuzinyi, Kasaato, Sennyungule, Kiyuzi, Mpeke, Kisongole, Nkuuwe, Kiyini, Nkambo, Kibengo, Semmengo, Mubazzi, Kirega, Kavubu, Semajamba, Kibowa, Semutego, Gita, Kinaaba, Mumpi, Mbuge, Sebabi, Gambira, Namugudde, Sango, Mugonja. So nga ate era mu baana ab'obuwala ab'envubu amannya gaabwe tulinawo gano: Nakavubu, Nakiyini, Nakibengo, Nankambo, Nassango, Nakirya, Nanjebe, Nalowooza. Ee, ate nga mu ssiga lya Sserumaga tulinamu amannya gano: mu balenzi tulinamu Sserumaga, so nga ate era mu bawala tulinamu Nalumaga ne Namwendero. Abange, ago ge mannya agatuumwa mu kika eky'abenvubu ab'obuwala n'ab'obulenzi. Munnange, nzikiridde wali Ennabalanga mu Kyaggwe. Ayi Katonda, kuuma Namulondo.